waliwo abantu Mukama bandaga olina ekitongole gyokolera bakuwa target naye bibadde biri sulo ate omwezi gudduka tonnaba kulabika ng'otuukiriza target yo ne bw'anaabeera omuze buli kyenkola mba mmaze okiwulira Katonda ayagala kuwa mukisa kutuukiriza target. Actually olina okuba ng'olina ku top ya target. Vaayo nkusabire alina ekitongole gy'okolera ng'okolera ku target bakusetingira target. Nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze. Alina omulimu nga gulina target. Tambulo gye maaso tukirize Katonda. Nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Sebo nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze. Imushe emikono tusinze. Sitoma nebaza bwe baza Yesu nze sitoma nebaza bwe bazanze nze sitoma nebaza bwe baza Yesu. Imushe emikono gyo waggulu. Nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo eyo target gye baakuwa Katonda agisinga nnyo. Buli ekibadde ekikutte target yo nkiragira kigite. Ekikutte target yo kigite. Katonda nga bw'ali omulamu akugondeza emitima gy'aba clients, akugondeze emitima gy'aba customer, akugondeze olugendo lwo ng'olina Katonda byonna biyinzika. Nzijukidde Labbaani bwe yawanga Yakobo target ng'agamba ayagala zizaale bitanga nga naye amanyi tekisoboka. Naye Mukama n'abeeranga ne Yakobo buli ekyabeerangawo nga target wakati wa Labbaani ne Yakobo Katonda yakikubiranga wala. Nsaba Katonda akukolere obeere outstanding and beyond in Jesus name. Nsaba Katonda akukolere obeere outstanding and beyond in the mighty name of Jesus. Nsaba Katonda ng'omwezi gukyabula y'ennaku 10 nga gwe target wagimaze dda nga gwe target wagimaze dda ng'oli mu surplus mu linnya lya Mukama Yesu. Kumachango ozuukuka ogende ne Yesu. Yonna gy'oyogerera oyogere ng'olina Yesu. Nsaba akamwa ako Katonda akambaza amafuta n'amaanyi. Buli kyoyogera tewali akigaana. Buli kyoyogera nga bakikkiriza. Katonda akolere mu bakama abo. Katonda akolere mu baklayantisi bo. Omulimu ogwo ngunyweza. Omulimu ogwo gweyongera okunywera. N'ebirooto byo by'olina ku mulimu ogwo Katonda abikutuukiririze. Okoleyo sente mu kampuni eyo ate ebirooto bye nawo bisimbewo binywere. Era nangira nti oliva mu kampuni eyo lwakulemwa target. Oliva mu kampuni eyo nga bakututte mwesinga. Oliva mu kampuni eyo nga weekoledde bizinesi yo. Kitwale! Ddayo
nga weebaza. Neebaza bwebaza nze, neebaza bwebaza Yesu, nze sitoma. Neebaza bwebaza nze.